kugamba bera musanyufu. Bera musanyufu. Jukira super shelters, property agencies, kuwetaka kwa yagala ploti, either sende zaabuli uwe chivanja mpola, genda kusupa shelters, property agencies, kuinansa na kusupa complex house, kuhoima road, tukupangi setu emotoka, hati ya tukuguze taka kuchivanja mpola, kwa yagala ploti kunyumba za, kungudu za Uganda zoneza enene, tuina kwa ploti, obantu tunaketaka, tusobola kuguza. Tugamba, nchi tomala visera, ngatuli musanyufu. Tomala visera, ngo yomba yomba na buli omu. Ono yomba yomba na wameka, okay? Ono yomba yomba na wameka. Obulamu buno, abantu tebagenda kukola byo yagala. Tebagenda kusanyusa nga buli unaku. Tebagenda kukola byo uli ya birungi joli. Buluma agenda kukola eche chirungi jali. So sikole birungi joli. Elago bono ya galaba kole birungi bisanyusa gwe. Uja kusigala ngo uli munyivu. Chakuiga chechiri wani. Nti abantu bakola bibasanyusa. So se bisanyusa gwe. Omuntu akole chiri nga chisanyusa ye. So se chisanyusa gwe. Katigumono ya galaba wano kola gwe chisanyusa gwe. Toja kumala koja kunyiga paka. Newe uzi ononyiiga na wameka. Okulaga na wameka ulinako lamba. So tuige obutanyiiga nyiga. Tuige okwere kereza. Tuigo kweso nyua. Sibu lomuta agenda kula gwecho ya gala. Wabula accommodate. Okay? Accommodate, win-win, or collaborate. Okay? We accommodate nga muno. Kasera katono nyumuli mutaksi, muli mmoto kamuta amlamu gena lugendo. Accommodate him or her. Kasera usera mjapuwa mawe kanyi. Win-win, kiriza. Bulumawa singeko. Kiriza bulumawa wanguleko. Rashiko ya gala kuangula. Okay? Assimilate, kulagana. Tosobola kubera kunyigira buli omu. Wabula osobola kulagana buli omu, nga weso nyi ebintu ebyo ebitatugasa. Bwe balinyo bwe balidala.